my hero, omulwanyi wange gwe badde nnina. So nazo omuntu munda, I'm a little bit broken. I'm actually broken. Naye King Kong yebibi ebirala. King Kong asigala kubanga embali agirina. Okitegeera ate n'abawagizi abayina. So ngenda basaba tusiriikirire badakiika emu kwebagiririzeeyo wange awumule emirembe asobole okumusabirako musabire. Saba Mukama Katonda angumye n'abawagizi bange mwenna ne famire yange. Nsaba Mukama Katonda amuwe ejjana. Nsaba Mukama Katonda abeere mu bbanga malayika zimukuume. Nsaba Mukama Katonda angumye anyongere amaanyi. Nsaba Mukama Katonda buli ali wano amublessinge. Omwaka 2026 gubeere gwakufuna. Buli muwagizi wange yenna nkwagaliza mirembe, nkwagaliza ky'osinga okwagala. Webale nnyo okumpagira from day one paka we tuli leero. Ebigambo nina bitini ddala, muziki gwe nina omungi. Happy New Year to you too. Happy New Year to all my fans out there. Happy New Year buli aliko live. Tubagala nnyo. Saba omwaka 2026 gubeere gwa bisima, gubeere gwa mikisa, gubeere gwa kufuna, gubeere gwa mirembe, gubeeremu enkyukakyuka. Bitambula bubi anze omuntu. Omwaka 2025 manya abawagizi bange abasinga bakimanyiko aba abantu abangoberera nti mama wange bwagenze naye mzee wange yayiseemu, but it's not something I want to talk much about because obimanyi mwana biwanvu naye nsaba Mukama Katonda amumuze emirembe, namuze ekisa, musonyiwe byonna ebyamusobako, abeere bulungi. Nsaba Katonda ngumye n'abawagizi bange bonna. Kana akaseera ndowooza kwe tusaba weebazeeko abantu abakubeera mostly abayimbi, abantu bali tebasuubira abayimbi abo bonna. Kumpi buli side wa NRM wa Nuupu waki yenna yakubeererawo. Kya mukisa. Mukisa mulungi nnyo nti buli omu wali wano eno. Kankozesa omukisa guno eno nebaze abayimbi bonna abajja ne bambeererawo okuviira ddala mu Lumbe, Emuyenga, be nagenda nabo mu Lumbe, Ebunyaaka, bakyali bange bamperekerako okuziika abayimbi mwenna bangi. Almost industry yonna ndaba nga bayimirira nange mu kaseera akaali akazibu ennyo gye ndi. So mbeebaza era bampola ebbanja ddene, mikwano gyange mwenna muli bangi. Nsobola okusomako abamu, abalala ne mbalekayo nekitalabika bulungi, naye bonna baakabi era nsaba Mukama Katonda abawe mwenna buli omu kyayagala. Mukama Katonda atugumye, angumye ne famire yange, n'abayimbi mwenna mikwano gyange ne bakyali bange bonna. Inshallah tujja kukiyitamu. Twakulaba n'omwana, okay, twalaba mugandawo, then netulaba ne Ssebo oyo omuvubuka omwana omuto azanya ku TikTok. Bangi ne boogera ebigambo. Muli ba Luganda? Nze gift famire yaffe. Mama wange yazaala abaana babiri, nze ne gift. Ssebo yeki kyombuuzaako? Anti twakulabako nnyo naye abantu ne bagamba abalabika ba Luganda. No, alabika mwana we.
like katwagala kumanya relationship yona muntu wange abantu bange bonna baaliwo ku lunaku mu nsi tusanga ab'eŋŋanda oba okitegeera mu nsi tusembeza abantu ze banzaala famire yange okuzaalira kwange ddala tuli batini nnyo sinaba na kuzaala so nsobola okuzaala abantu ku nsi nina ab'eŋŋanda bensanze obusanzi so buli gwe mulaba nga ali close okutuuka ku eyo level muntu wange ya my people bonna beweebazizza ennyo tusaba weeyongera okwebazaako ku Spice Diana kuba twasala ebigambo birabika bijja natukalira ku mimo nyongera okwebaza Spice Diana kwebaza nnyo byonna mwana webale kubeera nange ku gaadi naye ngaenkolagana eryete kolagana nungi nnyo nze naye toli stooko mpya gyali stooko mpya tukunaawe era ogiraba anti stooko mpya kiba kitegeeza ng'oli muntu wennyo nga fulako kutwala waka tokiwanvuya nnyo naye yakitegedde ne ku social media okwo abaana bagamba nti relationship bagenda gikaka ebeerewo mwagala temwagala babaagaliza okuba nga mwembi muli babiri gwe ne Spice Diana kale ate tuli tutya nga muli baagala naye nga mukazi wo nti mukingira ddala keya gye yakuwa na mukimu kyonna ne haga gye wamuwa tokitutte wala kibe kyalulala ekyo kiwanvu nga ki nga muli baagalana nga mukyalawo kubeera tolina naye talina ekigaana tekisobola gaana oba nga Katonda bw'ayagadde awo wenyini Muzeeyi Magala yavayo n'agamba nti engeri gyeyogeramu alinga yogera alaga nti gwe naye ne Spice Diana kituufu mweyagala nga Muzeeyi Magala ebyama abiina kintu kya Diana ekyo ngena bimubuuza mwali bakyali kujagala kutandikwa naye bino byonna ebyabeererawo netuddamu netulanga munaiti nze naddala mu kaseera akabi ddala wamuza kati kubudde omukolera ddala kati wembule muganda wange naye twafunamu obutakkaanya emabegakaawo nga bw'omanyi abantu tebafunamu obutakkaanya kitwalamuko akabanga sagala kudda mu issues what really happened naye nga abantu bafunamu obutaki nze ku mutima gwange yasigala muganda wange ab'eŋŋanda temulina ngeri gye musobola kwawukana sina nze engeri gye nsobola kwawukana naye kubanga twatandika ffenna everything so wenafiirwa muzeeyi wange wembule omu ku bantu benasooka olaba ku gaadi yange nalina okukozesa omukisa ogwo mwetondere kyonna kyonna ekyaliwo kuba muganda wange ate mwagala nnyo nga tumalirizayo 2025 resolution 2026 waliwo ekintu maama kye yaŋŋamba okukola kyenjagala okukola waliwo maama kye yaŋŋamba okukola gwe tokisala naye nga ngenda kikolera mujakira wategese okupa enajjeera n'alabikako nga 28 enajjeera ne Spice Diana kuba zo sente abantu bamaze era nebitu zikonfamu angi taata baagala engoye baziguze baagala obeerewo kaddemu abantu baagala obeerewo ng'ennaku z'omwezi 28 January enajjeera bategese okukyalako igwe ne Spice Diana ogenda okukyala mu bakadde ba Spice Diana buli kimu bakikoze gwe bagambye bakwagala kimu ogambe bugambi nti ngenda kwambala engoye ojje ogenda beerawo nja kubeera omukyalo okkiriza otyo n'abeerawo mutwale mugambye mwagala ekintu kimu mbeerewo oyambale engoye ojje kimu omukyala posa wagirabyo banene Usa najira neze ngamanyi bino ebintu byokusaaga byo social media ina speed yayo sigisobola nzibeera bafani boko bali ready okay ate bafani bange ba bossi bange
kale tweyanziza sentence emu oba kigambo ki sentence emu kama katonda akulanyiza ekisaawe olabona ebyakusobako akulanyiza ekisaawe omula mirembe kwagala nyo era nsigala kwagala kuwegandera. Amen. Blessings. 2026 for the staunch Fik Fameica diehards to souvenir from you. Abana bali abasala omugambo mbu baby mama simanyi biki abana bona abona bali mulavu naawe. What do you have to tell us? What is 2026 looking like for Fik Fameica? 2026 ntulidde family. Family, bring more people close. Of course, the chamber is church automatic. The chamber is church automatic. In this soldier, I'm trying to do that. I'm gonna keep dropping good music. Because most people are surprised that you're actually performing just a few days after laying mom to rest. Because I'm trained. You're training. Okuba nti nowenina ku stage mbeera nsasuddwa, mbeera nze kukola, mbeera nze kwetataininga, mbeera nze kusanyusa bantu. So nkwata ebizibu byange byonna byonna nebisigalawo tebijjaawo wano. Wano mbanzize nga ndeese embali, ndeese vibe, ndeese kunyumirwa abantu bataddemu ssente zaabwe, kati ebisooka nebikola ki? Sooka nebiddako okukwata. Right, the stage I have to showcase. That's TTND. Yeah. All right, one question like this. Jamu, Ijani, hata wabuze chaka wote ni za staring up. Hurry, young one. Next week, before elections, together with our no, Fire baby winning Waji. So make sure you book your tables early, Come. Okay. Your name, your boyfriend's name, and your question. What about what's your Buza? Buza. Be direct with your question. Naye mukitegeerewa nedda. Situkompya kitegeeza ki? Spice Diana? Fik Fameica is not in a relationship with Spice Diana. Temugusa, Australia? What do you have to comment about that today, Mobali? About what? Spice Diana. Spice Diana. Spice Diana, wagwan. All right, let's get back to the music. DJ Bwayitamu, are you ready? Run it, DJ, run it. Somebody help me with the chairs right here.